Atuli ku Ugandan lifestyle katusubye muli bulungi nyo mujye baliko anze waswa Emmanuel gendo liking a page emanyidwa nga waswa Emmanuel ku Facebook na waguza plot mwe bale mujye tumuzugule mitiana road kwezili ne kubombo road kwezili mpitirivu ya kuloba unazo jude plot zigwao jangu ile ku Facebook yango te sidikile message tuogerere ebyettaka mu bimenje tubyogerera kakati zero msavu mnana mnana chinana munya nsavu mwe mchenda mutano bana Fabaroz Constructions kusonga zebe kuzimba mu banonye ko mulabate chichi chibana kuyamba njaga tutandikira ko ku waluwa mbambi omuzadde lockdown yalete bizibu bingi era nga jaso kan kubuza ekibuzo singokera ku machango oli muzadde ne bagama nogazura ndi mutabani wo oyemya ka 17 afunyisiza abawalabo babiri embuto ngomwa 15 mula 13 okola ki tega comment yo kakati waluwa mchala ndi tujja mwatukiza manyanyo ne nabatabani n'abaana be bambi mu karantini eno lockdown eno yakwata bangi nnyo ku mirimu era bangi abazadde abamu tebasobola kudda waka abalabadde waka abatasobola kudda waka bantu abasange banga bali mukolera mu ifi ebyenjawulo okusinza ku mbozi y'omuzadde ono agamba nti emirimu gyamu kwata nga tasobola kudda waka ewaka eyo n'alekayo abaana basatu omulenzi omu emyaka 17 first born nomu wali miaka 15 nomu la 13 na agama ti amakage gabadenga galabirirwa house garo abadenga atero kujjawo buziklina in fact na house garo cleaner abadenga atero kujjewaka nalabirire waka nayamba yamba ku milimu nalongosa longosa ako ebyetagiso okulongosa ako agama ti ne kya mutabudde kya badde ki ekyasiza okutabula omukyalo no wekera ku macha na receiving amaulire ne signs oluvannyuma lw'okubanga zeye uwe na receiving amaulire ne signs eziraga nti muwalawe ow'emyaka 15 ali lubuto bino bina bina signs yazi receiving ze n'okwongera okakasa n'akwata omwana w'emyaka 15 n'amutwala mu ddwaliro jjukira amaze ebbanga lya myezi egigenda mu esatu nga tali waka nga yalekawo abaana bano bokka omulenzi wa 17 omuwala wa 15 n'omulala wa 13 nga kye kyabalesaawo misonga za mirimu ne babeera mu karantini lockdown kati mutegere kibadde wawo nga abaana bonna balika obwongo buli idol ne nkulabira munnange abaana bano kwekutandika okugezesa ebintu ebitambula omwana omulenzi myaka 17 nga atandika kumeketa bannyina okitegeera can you imagine nga ameketa mwannyina we 15 nga ameketa ne mwannyina we 13 kitegeeza abadde nga ameketa ku makya mu ttuntu n'akawungeezi anti mu nnyumba ade babeeranga mbabiri jjukira balaba ebintu bino balaba poni balaba biki kati ogenda okumaliza nga bagezesa buli sitayiri oba bagezesa buli kakodyo anti banyumirwa gina emyaka olukibadde gimanyi nakumanya nti omuntu ayinza n'okufuna olubuto ogenda okumaliriza omwama olwakebedde omwana 15 ng'ali lubuto nambuuza obuto waluggyawa omwana kwe kubitottola nti munnange mbadde nga neegadanga ne ki ne bulaza ow'17 aba akyali awo araba ngeja agenda okwasaganyamu amawano okufuna omuzzukulu ng'azaaliddwa ebintu by'ensi bizibu nga n'omuto sayini zezimu zennyini ono 13 eziri ku muwala nga neeza alina bagane muyingiza eddwaliro nga n'omuto 13 ali lubuto omukazi n'asooka n'azirikawo ng'akitegere nti omutabani w'emyaka 17 first born afunyisiza baganda be babiri abawala omu wa 15 omulala 13 embuto bazifunidde mu lockdown eno byebyebizibu lockdown byereese luli mwafuna amawulire ng'abaana 6 mu bitundu by'ebusoga tebagenda kudda mu kusoma bonna balina embuto ku byalo ekisooka lockdown ereese obwavu lockdown ereese kye bayita idleness of the east order abantu tebalina mirimu abantu tebakola balowooza kimu kwakweka katika kuba naabwe nakubafumiitiriza owa kitegeera kati munnange yeyo awe tuli mwana mulenzi 17 abadde nga ameketa mwannyina 15 n'ameketerako n'omuto wa 13 kitegeeza abadde abateeka kubulire bombi ku makya n'akawungezi ne mutundu owa kitegeera ate kati obaba bakyalina amaanyi mangi ebintu babiryanga batasule owa kitegeera omuzadde n'azirikawo twagenza okiuza nga omuzadde munaddiini nnyo bamugamba abaana bagiseemu embuto nti katonda yagaana abortion ne nkubuuza gwe ng'omuzadde alaba akatambi kano oyinza kumugaza donyezamu amagezi ki y'oyinza kukola otya okitegeera mutabani w'emyaka 17 afunyisiza abawalabu 15 ne 13 embuto
bagenda okuzaalira abazzukulu abataliiko bika nyabo. Teeka amagezi agamangu ngwawo tulabe kye tuzza okusalira amagezi ono omukyala saagadde kwatuukiriza amannyaga be nakulaganya ebifaananyi byabwe lwa nsonga ki kikontana n'ebyamateeka by'empuliziganya. Awe tulinze Wasso Emmanuel.